Florence namaya je yesimbye okutekereya DP ku kifo kyombako wa parliament wabo koto East okunonya kalu awerekedwa kuba na kibina kya NRM nga bano bategeeza nti wadde ba NRM naye ku mulundi guno bawagira bantu abanaaleeta enkulaakulana tewaffe twakikola dda mbasaba tuwe panalebo namaya nja akalu tetugenda kukiriza muntu wekitamanyi gye yava banange mujjewo okulonda lanchi akubye enkunganize nyawulo mu bitundu okulikanywa na Kiyaga Kikoma n'akomekereza etekera mbuunga na mayanja mkugira kwe ategeza abalonzi nti ayagala omulonde siri wakuba nti agenda kulemesa ebya government wabula okubasakira kuba yamanya okuteesa ensonga eri mu ggwanga mabulidde nti ndi ku bukiiko obulondola ensimbi ekituuse emabega buli bwanguzi lujja kubabanyaza amaanyi yo avuganye ku basente wa DCM Masaka Judy Mbabali ku lukungano lwa sinzi dinasuri za balonzi okubakolera obutaweera n'okubawa ekitiibwa singa banamwesiga ne bamuwa akalulu nti ndi musajja mukozi ndi musajja muyivu ndi musajja aine dini ku mutima atabudala kibono kama yuni atalaze ebyali biwirako nga anoonya akalulu mu ggombolola ya Champs mu DCM Kono ngatanda tuka mukataunike kakajja ayaniziddwa bani sako n'abayizi abadde n'entuula era nga mukwasiza effumu nga abawagizi bakoze effujjo omubadde n'okwebaka wakati mu luguudo Lale gyakubye yeetabyeko n'abayimbi okuli Mathias Walukagga ne mmeya we Kawempe Mbaraka Munyagwa mugaati gwa bata akyamudde abawagizi Kiwanuka abasabye okumulonda Nibanyaro chechisera mkasera kano okusala wo Jacinta Bwanika ne David Musika Lyankolo bakusakide degree ino Club Kede TV